Beat. Nkolanga kadama Ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga kati bwe siikole nalyawa nga tenina n'obuvunanyizibwa. Kulanga kalogoyi n'ebimele bampa bya filiji lwe banyiize ne bakuba. Awulidde tolina kyogenda kunfunako. Nawe tobeera mukodo bwotyo, kati lwaki oba okodowalya bwotyo? Nkusaasidde. Oba naawe ŋŋamba nti nno oba waliddeko ebbali, kati tokyayagala, owulira appetite yaku. Wemba naliddeko ebbali okola eki kibi? Kibi. Kale ebintu Siyina kye ŋŋenda kukuwa, siyina. Mpa ku kyekiro naawe, enjala enzita. Ŋŋende nkujjuli. Tonsemberera, Lubowa, tonsemberera ate tonnoonyako buzibu. Kati kankulage, kankulage nti nakukoowa nenkukoowa. Simanyi nti ndifunamu akakwagala akatono bwe kati. Kankulage. Ogenda kukola ki, Mama Peter? Weekapika biki ate naawe? Leka naawe kisusa kati ebipalo. Kati oyambala byaki mu lino ettumbi ly'obudde? Mama Peter, kati nappi zaaki? Era ojja ziyita nappi. Biki byokweka? Ojja kukakasa nti ndi mukoowu. Wangi? Ojja kukakasa nti nakoowa kuba ondazeeko ekimala, nkoze ekisoboka, nkabye amaziga ekimala, kati ndi mukoowu. Ne kati kikwetagisa kwambala mpale naawe kuli nebbugumu otaddemu ekipale? Leka naawe, Mama Peter, ndi naive. Tonkwatako, tonkwatako, tonkwatako. Nkyogedde emirundi 3 mu mazi. Ne Maama Peter, mu butuufu baneiba batuwulire nga tukaayanira emmere? Emmere eyaffe etaliiko nti agamba nti oba twabbye enzibe, emmere eyaffe babiri. Kakati bw'oginyima nze oyagala ndyewa? Lubowa, bulijjo oli awo. Eh? Genda ne bali baswiti bamuva Bulaya be nakusanga nabo, bewandaga nondaga nti be bakazi, nze ndi kakazi. Genda bakutaase n'ekizibu kyo ky'olina kati, kuba kirabika muzimu gwe gukutise. Genda bagukutaase bagukuggyeko, nze sigenda gukuggyako. Sweetheart, baby, beera n'ekisa. Ne bwendagawa ne bwendagawa era nkomekkereza nkomyewo. Nze ono baby kikwano. Nakuganya okunsemberera n'okunzija mu tulo. Lubo, Lubo, wandeka, ndeka. Mama Peter, baby, baby, sweet, sweetheart. Baby, mboneredde, mboneredde baby. Mbu ofukamidde olwo ŋŋambe mbu Lubo waafunye ekisa? Nfa, taasa. Bulijjo nga tokirina. Nsonyiwa bino. Mbu kizze lwakuba oyagala mmere. Katukiweemu ebbanga. Ntaasa bambi. Empisa zondaze leero siyina kye ŋŋenda kukukolera, wabula tukiweemu ebbanga paka ndaba oba okyusizza, kuba nange mbonyebonye ekimala. Lubowa, bannange, mbonyebonye. Nyamba ondeke, tonkabya n'amaziga. Ne Mama Peter, biki bino bye tulaga omwana waffe? Awulira. Omwana wammwe bulijjo mbuno okitwala mbu mwana waffe. Lubowa, lu wabula ndeka, Lubowa, ndeka. Kale sisobola, sisobola, sisobola. Sweet, kamonde nzijulira ngamba kale kale tu leero leero lukka lwokka. Kale onnumyayo ziri ennaku endala, naye leero bye wampadde nze binsusseeko. Bye wanteredde mu kyayi sibimanyi oba wabitadde mu mmere, naye ate saalidde emmere. Kyayi gwompadde onteereddemu kaki nga mpulira nfa. Lubowa, bw'okoowa okwogera nga weebaka, owulidde? Anti temulina kisa, temulina kisa. Naye kanfe munna, kanfe. Ate gwe dokita eyalunze ebidagala byo naye wandi mpa katini. Ma Peter, sweetheart. Nzijako amagalo. Ma Peter gwe yampadde omumwanyi. Mwanyi ki zino leero waziguze wakati nze? Sweetheart. Banange ndeka. Oyagala kunkwata? Ma Peter oba kyoyagala ngenda kukukwata bukwasi. Nze mpulira nfa. Pozi oyagala kubira enduulu. Kati nze byonna obiŋŋanye. Kale, kale kandabeko. Kale kola bw'oti. Kale kino ekipale kijjeemu kyokka. Gwe okinnyambaziza oba gwe oŋŋambye nti kyambale? Weeyise nga bw'oyagala naye manya nti ese nekyuka oyo gw'otulugunya otyo olimunoonya nga tomulaba ali kukubako ekyasi n'agamba nti gakuggweko olirumya nnyo omutima ng'akusibudde olirumwa nnyo omutima ng'akusibudde. Okimanyi nti akayimba ako ze naalibadde nkayimba wabula otegeera webale kannyimbira ndowooza kati okitegedde. Era alirumwa nnyo omutima ng'akusiibudde kituufu wabula otegeera. Pale kyuka mugumu bw'oti. Nakugambye tonkwatako yadde akatini bwe kati. Fa lulwo. Lubowa, ngenda kuva mbuliri buno. Ngenda buvaamu, wabula walibadde onneesonyiwa. Lubo, kiki? Mwana, singa tobadde musajja munnange, Eddy mbadde nja kigumira mbeere nakyewaka kimbeere mu mutima, naye nk'oli musajja munnange, so mpe ku magezi. Ekiki? Bya mu kisenge naye mwana, byetaagako omuntu omuwi w'amagezi. Kwegamba olinayo ekyama ng'owulira tekyandigambiddwa muntu yenna, naye ng'ate kikwokya kikulemye osirikira. Bwe kiri. Kyama ki? Nze ne mukazi wange. Mwabadde ki? Leero simanyi oba kanyiize biki. Ntuuka eka. Omukazi musaba akacaayi ak'olweggulo nga bw'obitegeera akampa. Kacaayi? Tanyega yadde akatabula akatabula naye nga ali mu busungu. Tutuuka okwebaka. Maze okunywa caayi wange mmanyi oba alina by'amunyiizizza oba just ayagadde sirika. Saabifaako ebyo. Kati tugenda okwebaka. Eddy kino kyange naawe mwana. Ŋŋamba siba oli buzibu ŋŋamba. Olwatuuse okwebaka. Maapita nga musaba k'omuntamu. Ekiro? Ekiro. Ak'ekiro. Ak'ekiro. Ng'agaana. Nga nze mmanyi byakusaaga. Mmanyi nga bw'okimanyi nti basooka kugaana. Naye nga olemerako? Ne bakutereeza. Ne mmuddamu ne mmugamba mukwano. Saba kumpa ku kyakiro. N'agaana. Embeera eno ensukkiriddeko ate nga kyandaze si kya lunaku lumu. Nti agenda kikola ebbanga n'agaanira ddala n'agaanira ddala. Yagaanye. Nkubamu akafaananyi bwe wabadde owulira embeera eyo. Ndowooza wawulidde ng'ofa. Eddy, nze gamazima n'essaawa eno sinnategeera mukazi kye yanteeredde mu kyayi. Ekitegeeza ayinza okuba kye yalunze mu kyayi kye kyakutumye. Kye kyantabudde nze nga mpulira embeera sigiwulirangako mu bulamu bwange. Nga mpulira njagala kukutukako bukutusi mu Ng'owulira omuliro. Nga mpulira omuliro, essigiri ng'eyokya. Kwegamba nga Kwegamba yanteredde ddala mu fix nga ne bwansaba kyapa kya ttaka nsobola okkimuwa. N'agaana. Yagaanye. Kati wakoze otya? Ate nakoze ntya? Kati kagambe ekintu kimu. Luba olina emyaka emeka? Di emyaka gyaffe nsuubira bw'oba onsinga nnyo nsinga omwaka nga gumu n'ekitundu. Si gwa nsingako? Gwa nsingako naawe. Mwe mwafayita dda nawe. Kati nze nkusingako. Kati gwe olina emeka egyo gye nkusingako? Kubanga lwaki nkubuuza emyaka? Okyali muvubuka. Ate abakazi bano tolina kuwasa gwe wenkana naye. Maama Peter olabika wawasa omukazi nga wenkana naye ki? Emyaka. Kati alaba Kati amanyiira, alaba amanyiira kato kanne. Atakumanyiira akaddiye. Akaddiye alina by'atakyasobola. Kati ebyokubeera awo gwe n'omukeeza nga ennamboole buli lukya takyabisobola. Edi tekibadde kya buli lunaku. Bw'akaddiwa aba akaddiye. Kati ebyo kati asigazza kufumbira mmere, kwoleza ngoye, kukuza baana. Kati ebirala saaviisi endala nzifunewa? Saaviisi endala bonaabona kubanga teri yakutuma kuwasa gwe wenkana naye. Kati naye ky'oba okola wandimukubidde n'omugamba kati Maama Peter gw'oba okaddiye nze ndi muto. Koze ntya? Edi nkyali mwana muto. Kuba kati ebyobwenzi ate si bye birungi. Akuwa olukusa ofuneyo omutototo gwe munaakwatagana naye. Kinaakola ekyo. Naye Ssemakula, kigendererwa ki kye walina okutuswaza swaza bw'otyo ffenna ffenna ku kyalo kuno? Waki watugamba nti ssente wazirya ng'ate ozirina? Mwe abeeswaza mwekka, mweswaza mwekka. Nze nali mpima bwongo bwammwe, nali njagala laba pola ebigambo bye byenkanawa. Nnyabo ne mugenda nga muzunza ebigambo ku kyalo kyonna. Sema mubbi, Sema yabba ssente za Bukirwa, Sema biki, ne mwogera n'ebitaliimu. Naye kambuuze, lwaki buli muntu anenya nze? Nze ebyo ebigambo sibyogeranga nako, sirumaako ku Bukirwa ne mugaa kigambo kyonna. Nabigamba ani? Nabyogera nani? Muzunza emimwa. Naye ng'ekituufu Sema ssente wazijjewa, kuba ssente tewaziyina. Olaba watuuka n'okuŋŋamba nkuwole. Oli mbega. Gwe nnyabo, ffe tuba ne ssente zaffe. Nekirala nagamba ompole n'ogaana. Kati kyo mbuuza gye nazijja. Nnyabo ne mugenda buli omu, Sema yabba ssente za Bukirwa. Temwogera nno na ssente entuufu, omu gwe mugambye obukadde 10, omu obumeka. Pola. Naye nga kituufu ssente wali wazirya. Ate nazirya, kati nazijjewa? Simanyi gye wazizi. Oh, wabyani. Nabyo ndowooza nzija mu byonna agamba balala. Ogende ng'ogamba Sema mubbi biki biki. Sema, lwaki ompaayiriza nti nze yabyogedde? Nabyogera Okirinako nani? obukakafu nti nze yabigamba Bukirwa? Kankubuuze, nabinyumiza ani? Wabigamba nze, naye nze si nze yamugambye. Aha, ndowooza babatikkira engule za kwogera. Si we kiri? Ekirungi, weebale kukola kye nagamba. Ekyaki? Kukwata ssente za muno n'ozimuddiza. Ezo ssente wadde olina ozimuddiza. Era ekyo kibadde kinkakatako zimuwa. Yazimpa nga nnina ozimuwa. Lwakuba kale naziteeka mu bizinesi awo ne bigaana, naye nazimuwadde. Weebale. Kati ndowooza byabakalidde ku mmwa. Mulina ekirala kye mugenda okwogera? Era kye wabadde oyagala. Oba ozze kunzija mu birala, nabyo ogenda obitambuza. Nze ekigendererwa kyange simala kuba wanfuna bubi. Ekigendererwa kyange nali njagala gwe okwate ssente oziwe munno. Saalina kigendererwa kirala mbu oba kukuswaza, ate nkulinako obuzibu ki? Tuli ba mukwano, nze saakulinako obuzibu bwonna. Kyali mukwano gwo. Najja nnyabo ne njagala okwewola, kozi naye saagala na ssente zo. Nalina ssente zange naye nga njagala kupima omukwano gwo gye ndi gwenkanawa, naye nakulabye. Nnyabo kati nazimuwadde ozzaako ki? Ogenda kwogera ki nnyabo? Toyogere mbu nno Sema yalina omulala gwe yabbye n'asasula wanje naye bimukaliddeko. Mwogera naye mwogere emimwa gyammwe. Coconuts on the beat. Nkolanga kadama Ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga kati bwe siikole nalyawa nga tenina n'obuvunanyizibwa. Kulanga kalogoyi n'ebimele bampa bya filiji lwe banyiize ne bakuba nga n'omusala gulwawo okutuuka. Madamu bosi emirimu wondetedde ogikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasiima. Kulanga kalogoyi n'ebimele bampa bya filiji Ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga. Bacunya kadama ne bavuma ne bakuba kadama musaala baguma.